Atenderezwa gurumizwe o ichitafe tonda na mama na mgele kaba wango wangwa mbubwa ngele wabo ndi chitangala mba sindike chitangala ndi kwa gala mba sindikiro kwa gala ndi vumo mba sindikiro vumo ndi dembe mba sindikire dembe mba gomba go che wagula elizala enkambwe waka sigwa kuzikira mbala msiza kwa bachika na mwena abampriza mbitibi ya mbenja ulo kwa chitafe tonda na mama na mgele kawe po ni bajaji ya mbitibi ya mbenja unate kwa kade kano ketuimu akokchuswa kwensi ya feo monda wepone ya weru katonda atudde munda monza ramsa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli wa dembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguruka oyongeye n'obulamu obwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agatudde ate nno okubeera nga tutandika omusomo gw'akakadde kano nsaba tukole ekikoowe ekyo ekya kibiina kye tuddemu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gw'owuliriza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu nedda ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe otegere nti oli mwana owa Katonda omulamu eyawangibwa ng'otuukiridde naye obulamu obungi bw'ozze otambuliramu weerabira n'ogwa mu ddubi ery'akateebe akakuleetera okubeera nga towuliriza omutukuvu akutuddemu naye nga buli w'odda mu busirifu otandika okubeera nga owuliriza omutukuvu era Katonda wo eyeyakuwanga okuviira ddala mu lubereberye era nga erinnya lyo ebbereberye alimanyi kubanga amanyi n'amannya ago gonna gozootambuliramu mu lugoye olw'ekisajja n'ekikazi era nga Katonda gw'onoonya tali wabweruwo naye okuggyako oyo gw'olaba mu ndabirwamu y'ensonga lwaki agamba nti leka tutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe naye tosobola mmutuukako nga towonyezza mizimu gyo y'ensonga lwaki abakola practice eyammira mulaba nga aggyayo amabala ag'enjawulo musobole okubeera nga buli muzimu gyonna gye muze mutambuliramu mugiwonya mpola mpola so ky'ekintu ky'otasobola kubeera ng'owonya mpola mpola abaagalwa temugenda kubeera nga mulowooza nti emizimu gyonna gye muze mutambuliramu emitwalo n'emitwalo mitwalo kkumi egy'emyaka oba billions egy'emyaka kubanga wano tewaliwo omwoyo guli wansi wa billions abiri timugenda kubeera nga muyogera buyogezi kanso ne biggwaawo nedda mpola mpola olina okuwuliriza amayengo gano n'ogeebaza n'ogejjamu naye kikolebwa mu mubiri gwokka tekikolebwa ng'ovudde mu mubiri naye kubanga bali awo ekizikiza bayagala bakulemese bakugamba nti okolerera ggulu ng'ovudde mu mubiri nedda eggulu balitondera wano w'oli era tewaliiwo kifo kirala kyonna ky'otonda kufuuka ggulu okuggyako obulamu buno kubanga ekikula kye ekyannamaddala nga bwe bulongo bwe butudde mu ggulu so zuukuka ojjukire akatibako akannamaddala abaagalwa olunaku olwaleero njagala kubeera nga njogera ku ngeri omuntu gy'asobola okubeera ng'abeera bumuwa muno n'ekiruubirirwa ky'omwoyo we ekisooka omwoyo gwo kye ki omwoyo gwo y'enjuba yo eyo etudde mu bulongo obwakiwanuka oba amayinja g'obwakiwanuka eyo etuddemu ensibuko y'obutonzi bwo okitegera era okubeera ng'otambulira mu kiruubirirwa ky'omwoyo wo kitegeeza nti lwe lugendo lwe wateekateeka nga tonnaba kubeera ng'ojja mu bulamu buno n'ekyannaku ebiseera ebingi tuzze tuzaalibwa mu mibiri egy'enjawulo naye ne twekubira ate amakuba agaffe tewaliiwo mwoyo gwonna gukeera ku makya ne gukola pulaani ey'okujja mu mubiri gukole lubaale ow'ekizikiza gukole ebikolwa eby'ekizikiza gukole ebikolwa byonna ebitali bumwamu n'akatiba kaagwo nedda
ne tutuuka wano ne twerabira eddemezi lya feryo nti tuyina eddemezi lye twajja okusobola okubeera nga tuzuula. Kitegera abaagalwa, ebiseera ebimu oyinza okubeera nga wajja ng'omwoyo okuyambako abantu abalala okukola omulimu gwo, okubeera ng'omuweereza eri abalala, kubanga ekigezo ekikulu naddala ku mwaliro guno gwe tuliko kwe kubeera nga olondawo okubeera omuweereza eri abalala n'olekeraawo okubeera nga weeweereza. Ne weggyamu enkola eyo eya n'akalyakaani ey'omululu ey'okukkusa n'obeera nga okola ebikolwa ebigasa ffenna. Y'ensonga lwaki bazze batuteekamu ekizikiza tuleme kubeera nga tuyimuka mu ngeri etuyamba okubeera nga tusaasaanya ekitangaala kyaffe. Y'ensonga lwaki abasomesa abasinga obungi kino baakigwa nga basaba obuuma kw'ebyo ebibeera bibaweereddwa okubeera nga basomesa eri abalala, naye kubanga baddembe era obutonzi bubawa ekitiibwa ne bakola ekyo. Naye mu byannamaddala akuwadde obuwi naawe oyina kugaba bugabi. Y'ensonga lwaki nze omulongo waswa entegeera empeebwa bajjajjange njigaba bugabi, kubanga siina gye nagigula. Mwenna abasomesa era abaweereddwa emirimu okusobola okubeera nga muyambako baganda baffe, muyina kuyambako bwereere kubanga nammwe mwaweebwa bwereere. Mukitegera? Mwaweebwa bwereere. So buvunaanyizibwa bwaffe ffenna ng'emyoyo okusobola okubeera nga tutambulira mu ntegeera ey'okubeera nga tubeera abaweereza eri abalala, ne tweggyamu okubeera nga tukola ebyo ebintu byokka ebitugasa, kubanga ffenna tusibuka ku nsibuko ey'obutonzi. Okubeera bumu wamu n'ekiruubirwa kyaffe eky'omwoyo kitandikira ddala okubeera nga otandika okuwuliriza okukowoolebwakwo okw'omwoyo. Olunaku lwe mpulira eddoboozi eriŋŋamba nti naye omanyi Yesu y'ani, lwe lunaku we natandika okubeera nga mpuliriza entegeera yange oba okukoolebwa kwange okwa waggulu. Era ebiseera ebyo we nawuliriza eddoboozi eryo nali ku top radio nga bayogera simanyi ku abaali bakaayani abatera okukaayana eyo pulogulaamu eya simanyi abalokole basiraamu basamize nga bakaayanira awamu, eddoboozi ne liŋŋamba naye omanyi Yesu y'ani. Mukadde ako nafuna okuyimusibwa mu nda yange n'etandika okusoma Bible. Nagisoma emirundi ena okujja Chronicles zokka ze sitaasoma. Nalowooza nti nno nali nteekebwateekebwa oba kufuuka musumba. Naye okuddiŋŋana Bible eno okutuuka omulundi ogw'okuna nazuula contradiction oba ebintu ebyateekebwa mu Bayibuli ebyo nga byali bituzuukusa. Kubanga ekitabo kye kimu kigamba nti tosuna, ate awala ne kigamba suna. Awamu ne kigamba nti tokuba ngolo, awala ne kigamba nti mukube ngolo. So bino byonna ofuna akadde n'osoma ekitabo kino n'otasomerwa busomerwa, then otandika okuzuula okukoowoolebwako okw'omwoyo n'oweebuuza ddala ekintu kino ddala we kibeera nga ddala kituufu lwaki ate kikontana. Kino kitandika okubeera nga kizuukusa amaaso go ag'omwoyo. Buli w'ofuna okuyaayaana mu ndaayo okumanya, then omulongo w'atandika okukutemera empenda ez'entegeera. Ekyo kye kyandeetera okubeera nga nagwa ne nnyingira ebiseera ebisinga tutera kiyita akamanya ekituli ky'akamyu rapid hall, ey'okubeera nga nzuula kiki ekigenda maaso eri ensi, n'entegeera kiki ekiri e Vatican, n'entegeera kiki ekiri e Washington, n'entegeera saddaaka ezikolebwa buli lunaku e Vatican, n'entegeera saddaaka ezikolebwa buli ddiini yonna.
bino byava mu kuyaayaana n'okubeera nga nabikkula eriiso lyange ery'omwoyo. Naawe okisobola. Kasita oyaayaana n'osobola okubeera nga weebuuza. Buli we weebuuza, omutukuvu atandika okukuliddinga eri abasomesa eri eyo gye weetaaga okubeera ng'otegeera ekyo ky'olina okubeera ng'otegeera. Eri abo bonna abali mu kamyu, mbasaba muleme kulwayo nnyo. Kubanga okubeera nga osoggola akamyu ate kiyinza okukuleetera embeera ey'obukaawu. Naye w'otegeera ensi ky'ebadde esitamyeko, w'ozuukuka todda mabega. Y'ensonga lwaki nze nnakyayibwa ab'enganda n'ab'emikwano, kubanga nalaba ekyo bo tebatalaba. W'oliraba ennaku n'engeri gye babadde batukolamu n'engeri gye babadde batuyisaamu, abaagalwa, tolidda mabega. Ekyo kyekimpa obuvumu buli kiseera okubeera nga ne we mbeera nga ndi wansi nsomesa. Ne we mbeera nga siina maanyi ngezaako okulaba nga nsomesa. Kubanga ekyo kye nalaba njagala muganda wange agende okubeera nga akiraba ng'ateekeddwateekeddwa. Kubanga bangi bagenda kugwawo ekigo. Bangi bagenda kwewuunya nti ensi gye babadde beesiga yazimbibwa ku musenyu. Ensi gye babadde beesiga eyazimbibwa ku bulimba. Lubaale gwe babadde bajajjata yazimbibwa ku kizikiza. Ab'ekizikiza bano bali very funny era bali very bazanyira nnyo ku muwongo. So okujajjata lubaale ow'ekizikiza oba ow'omusaayi, kye baakola baddira ebitabo byonna nga birimu enkola z'ezimu. Kati ne bano bambi okubeera nga bakola ki nga balaba nti ne bali nabo bwe batyo bwe bakola, mwe ne mulowooza nti kiri nnomo okusaddaaka mu lubaale, naye nga byonna zaali nteekateeka z'amagye ga kizikiza. Kitegera, abaagalwa, tewaliwa azuukuka mu nsi ey'omwoyo n'olowooza nti bigenda kubeera byangu, tebakulya ekinusu. Bibeeramu okubeera nga oddayo emabega otereeza ebikadde, ekitegeeza nti ebintu bwe bubeera buuma olina okuggyibwako obwo obw'ekizikiza bw'ozze okola nabwo, ate obw'ekitangaala buzimbibwe buto. Y'ensonga lwaki abo bonna abajajjatta lubaale ow'ekizikiza ebiseera ebisinga si kyangu kubeera nga bajja mu bw'ekitangaala. Kubanga tosobola kugattaganya mandwa bbiri wamu. Obw'ekizikiza bulina okuggyibwako. Emyoyo gyo oba emizimu gyo emingi ne gitereezebwa, ate kati n'osobola okubeera nga otindibwa obuuma obw'ekitangaala. Ky'ova olaba nti nno abasamizi abamu mukozesa endaba ey'ekinafu ne mulowooza nti omuntu asamidde nti alina kubeera na buuma. Nedda mikwano, omuntu asamidde mu bya ddala abeera n'entegeera ey'omwoyo, abeera atambulira mu mutima, ebikolwa bye bibeera ekyokulabirako eri abalala. Mukitegera, nziramu, ebikolwa bye bibeera ebyokulabiramuko eri abalala. Gwe jjajja w'abaana asonga ennwe era eyeepika okubeera nga buli omu akugambako oweewera, omugamba ŋŋenda kukola kino, ŋŋenda kukola kino, ŋŋenda kukola kino, oteeka entiisa eri abazzukulu bo, olikyakulabirako? Olikyakulabirako kibulungi eri abo bonna b'okulembera? Weddemu ekibuuzo ekyo. W'obeera ng'olaba ebikolwa byo si byakulabirako eri abalala, dda mu mutima otegeere nti ffenna twenkana. Twenkana. Bano abasomesa bajja kujajjatta bakulimbelimbe, oli w'amaanyi, oli wa kitalo, oli waki, naye babeera baŋŋoola mu ngeri ey'omwoyo. Tebakulya kinusu. Emisambwa n'amayembe gatwagala kyenkanyi, tebasosola abo abasajja n'abakazi. So toddanga awo ne weerimba nga nti oyagalwa nnyo okusinga abalala. Nedda, kola omulimu gwo. Wa ekitiibwa buli mwoyo gwonna. Manya nti ffenna twatondebwa nga twenkana. Tewaliwo gw'osinga,
tewali wa kusinga. Kino w'oli kitegeera oli tambulira ku ddemezi y'omwoyo. Mu ngeri eno kola practice eno. Oyinza okwebuuza nsobodde ntya okubeera nga nzuula eddemeezi eryo. Buli lunaku ng'ozuukuse yogera ebigambo bino wammanga. Gamba n'ekirubirwa nga nnuŋŋamiza omwoyo wange omutukuvu. Nsaba omwoyo wange omutukuvu ontambulize ku ddemeezi lyaffe lye twateekateeka nga tetunnaba kubeera nga tujja mu nnyama eno. Leka kibe era kibadde. Kikole buli lunaku. Omwoyo omutukuvu ajja kutandika okubeera ng'akujja mu makubo ge weeteekerawo agende nga mpola mpola akuzza mu makubo go ge wateekateeka. Mu makubo gano gayinza obutabeera mugangu kubanga galimu obululume. Sokkiriza otambulire mu peeni eyo eyinza okubeera nga ejja mu kadde ako kubanga wagiteeka ku balala. Waloga abalala. So waliwo banneiba abakuloga naye nga tomanyi nti nno bubulume kubanga omutukuvu wamugamba nteeka mu ddemeezi eryo waliteekateeka ng'olina okusasulira ettalo lye wakuba omulala. Guma oleme kulizzaayo liwone. Owonye ate osabe ekisonyi okwerero byonna by'ozze okola mu kifo ky'okubeera nga buli kiseera odda mu kasasiro y'omu. Wajja kusasulira ate naawe n'okola ekintu ky'ekimu. Tukomye katemba. Sobola okubeera nga tuzuula nti yeffe bulamu era yeffe mazima era yeffe kkubo. Tuvwangule amagombe kubanga ekikula kyaffe ekyannamaddala kitudde mu mibiri egitafa. Kitudde mu butakoma era nga ke katiba kaffe akannamaddala. Kino kye kitegeeza nti obeera togenda kubeera ng'ova mu mubiri naye otegeera nti nno obeera ofuuliddwa bufuulibwa kuyambala yunifoomu ndala. Ate n'oteekateeka olugendo olulala awalala oba mu kifo ky'ekimu ky'obeera ovuddemu. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akume.